nze nyine subi nti mwame naba saba basiba abari claiminga naba claiminga ogenda kutuka nga byoli na bisuka byo wali wetaga zikubire Katonda muli nyeri ya Yesu. Oliotia omulungi atraba ye komide flex media official we banyo kutwe ku mirako byona byota byosodo kuwanga to kwa saganya kolo na kolo walero we bali nyowe bali lidala amanya nza sura flexible ndi wana mu Uganda sheka shirafu dembe yanteka mu sente ku 0701 7631 mukubire ko katikati buli kimwe kitawanyo bulambo kiterere olunako olwalero ze nembozi. Waliwe mboze zibade itambula, waliwe sheka, wahaji ali, gibasodo kubanga atiba kuata, ngabamu gamba nti ya kuato umwana, mchala wera ya badamu lumirizao, ngabaliwe na abana be, muwalawe na yeya katambi nakalabieko, ngabamu lumiriza, na yewe butu kidulu nako lualira atenga biefude, muwala gamba, mama ya mukaka okuliko dinga katambi yako, alumirize chitawe nti ya kuata umwana we. Mboze yu wenjirabie. Nenzi jukira Pastor Aloysius Bujingo. Bino byonna bimutambulirako, bino byonna ebiriwo okimanyi nti public obensi erinyo ku side ya Teddy Naluswa Bujingo. Nesi nalaba ko muntu nomu avayo oboli yao ngagama nti ne Pastor Bujingo na ye oboli yao yitago kuulira his side of the story kubanga ebisere bisinga ne kinteeka mu mbeera nti abasajja bangi mu makeyo bayisibwa mu mbeera enzibu ennyo naye nga omanyi nti public yo et consideringa nnyo ekitonde ekikazi okitegeera n'ebibiina ebiriwo ebitakabanira eddembe ly'abakyala bye biriwo ebisinga obungi kizibu nnyo okusanga ekibiina nga kyo kitakabanira ddembe ly'omusajja wakati mukadde kano hajjo oyo naye yeetaaga okuba ng'ate ensi ewulira side yeye kubanga kinategeddeko nti omukyala yali ayina poloti ye esegukwawo omwami ye najja n'azimbamu kati along the way bakuze bakulanye omukazi ayagala kwezza byabugaga kubanga ettaka ennyumba bazimbako poloti ye kati ebyo nawo bigattagattamu bikuza ku story ya Aloysius Bujingo omusumba kubanga bino byonna ebiriwo nti yayawukana n'omukyala Teddy Naluswa Bujingo. Abantu abasinga obungi olutambi balabira ddala nga Pastor Aloysius Bujingo omukyamu era nga waali nti engeri gye yalaba nti yasobagana n'abaana teri n'omu akolaki teri n'omu amuwolereza oba ayinza kumwogerako kintu kirungi ne waliyo zeekaawo n'okirowoozaako mu mutima nti waliwo tayimu yatuuka nga Pastor ayagala nnyo Teddy Naluswa Bujingo oba ng'ayagala nnyo abaana be nga Susan tanaba kujja mu bulamu bwabwe. Sagala kukirowoozaako nti oba Susan yatabangula obufumbo naye abasajja naffe tuyina embeera gye tuyitamu kwakati omusajja azadde mukazi abaana bana n'abasomesa kumpi bonna ne bamala okubanga ate bayingidde university lwaki aba yeekyangira ku mukazi gwavudde naye mu bwavu kweto kirowoozaako nti Pastor oboli yao naye yayina okembeera enzibu gyayitamu oba akaseera akazigizigi oba nga bamuteekako embeera emuleeta okubanga ate naye yeetamwa ng'omuntu n'olwokuba nti tuli mu Uganda nga ovayo n'owolereza katekalugizi n'obeera ku saidi y'omusumba abantu bajja kulaba nga ali violenti atawa abakazi kitiibwa okitegeera naye nga mazima tefugali nti Pastor naye yeetaaga okuwulira ku saidi ye. Okay, kubanga nze ebiseera bisinga ndudde nga nzijja ngoberera ensonga ze za Pastor Aloysius Bujingo nze nakugambako emabega kaunti Pastor oyo nali mwagala ng'omuntu engeri gy'yali abuliramu enjiri ye nze ni musajja musiraamu naye nga ntwala nnyo ebigambo ebya kalejias gundi moment ezo ziyabuliranga abantu nakubulira omuvubuka osanyi weyisebwa oti bikibiki so n'obeera nga omuyigirako olw'ebigambo bye by'amagezi ate nga Pastor we tiyasoma nnyo tiyasoma kugenda wala naye kati singa mukama yali yamusaasira n'asoma nga bana basumba etulaba ab'ennaku zina bamwogera luzungu okitegeera ate yandibadde n'ebigambo by'amagezi eby'enjawulo so mukaseera kuna esooka ofumiitirizeemu byonna weebiri Pastor Aloysius Bujingo yakera ku mashana afuna mami Teddy myaka nno gyaddaba mtu ayite tunaba na kuzaalibwa ne bakola bonna ne bagula ettaka ne bazimba ebizimbe. In fact abantu mumba inzo kuloza nti Pastor ni Naluswa Pastor ni Pastor Bujingo ni mami Teddy nti bagula ttaka lyokeri Kanani baine ebintu bingi bye bakola nga bali bonna okitegeera era
nzokusinza nga we manyi singa si kuba nti pastor yali mulokole nti abuulira njiri. In fact ne solo TV wa solo media bichi yandi byesonyi ye ku lwatedi kubanga time ze chemanyi time yatuka musumba nayagala okwerekereza buli kimu omusajja wakira ku macha nava mu nyombe yakali nabwe eto gali kuoleka ko kuba amaaso nakwata mungo ize natambula na agenda banange chote kibera kitono chote kibera kitono abasajja tunyigirizibwa abasajja tuyisibwa mu mbere nzibu abasajja tukubibwa abasajja tujolongebwa tuvumirwa tuvumibwa tuwewulwa na ye there is no way wasolo okuvayo mu public utandika okwogera abasajja bangi bafiridde mu kifisiri kati seko ono bamukutte nga bamugamba nti abadde yebaka ne muwala we okitegeera naye kakati omuwala yabadde amulumiriza muwala we naye tugenze okukizuula ng'ate oyo omuwala maama we yamusenda senda maama we yamutiisatiisa wotaalumirize bwoti taatawo ngenda kugoba ewaka wotaalumirize bwoti taatawo ngenda tugenda kuddamu kukuwerera fizi okitegeera kati ebintu ebyo nawe mbirabye olwaleero nenzijukira nengamba ne pastor Bujingo kali byonna byonna bisoboka okuba abantu baawukana naye muntu ki yali amuzeeko oba yali azeeko oba yali agenzeeko waali namubuuza kibuzo kali kimu kyokka nti pastor lwaki wayawukana ne mami Teddy Naluswa okitegeera teri kezibe TV Uganda Teddy TV nemu yali ekoze emboozi ku pastor Luzi Asibujingo nga bamubuuza lwaki wayawukana ne mukyala wo omuntu yenna aligenda nafuna interview eyo nabuuza pastor Luzi Asibujingo ndi lwaki wayawukana n'omukazi olwo olunaku tulitegeera ndi abasajja bangi banyigirizibwa bakubibwa bafuntulwa bavumibwa baweebulwa naye teri aboogerera okitegeera ebyo mbyogera olunaku olwaliro nsinzira ku kino ekiriwo nti seeka baamukutte ne bamusibako ogusango omusibo ogwo gwonna omunene we gutyo nti yakwata omwana yo wa myaka 14 era omukazi najja ne mu kamera n'akola emboozi nga kungali ne Ruth Kalibala ku channel ya Ruth Kalibala era ensi n'etabuka n'emuvuma seeyo kisajja ebisajja ebikulu oyinza otya okwebaka ku muwala wo naye nga tonnaba kuvuma seeka oyo hajo yunga tanda waku muvuma wawulirizako kusaidi ye dala kituufu ye waka kumuwala we okitegeera so nga tanda waku jajinga nyo kati huyo muwala wavuddeyo muwala womukulu wavuddeyo na agama tizibi na yugede mama yanti satisa na nkwata akatambi njogere mpayirize tata tata te ye waka anga kumuwana we ate teri bujulizi businga obwo okitegeera kakati omukazi nenge nsi yonna abadde esazeewo ng'egamba kimu seeka mukyamu omusiraamu oyo abasiraamu koyi okitegeera so nga tonnaba kujajinga sooka weetegereza omanye kintu kino kyajja kitya lwaki bakyogera we batyo okitegeera naffe tusobola okubeera wano nga twogera naye nga pastor Bujingo ayina emboozi nga ayina emboozi ey'enjawulo ayina obulumi bwe yali ayitamu omusajja wakera ku makya banna ennyumba omanyi wookula n'ofuna ku ssente mukama n'akusasa n'ofuna ku ssente n'ogula poloti oba ettaka n'ozimba ennyumba eyo giwa ekitiibwa kubanga buli wogitunulako bwoti olabe ddala ng'osajja ku ddi omuntu yali asula ku street omuntu yali asula kuba nze naggambako nti nze nali eyo mu radio kati ebintu ebisinga nga mbigoberera okitegeera naga pastor Bujingo yali phone caller bana bakubiba boku radio abakuba amasimu ne bateesa era nga yakubanga ku radio ya pastor Sirwada gibayita impact nga akuba oku ngera ateesa mu programu za dini je yava pastor namusembeza namuone programu ku radio namuteka ku kituuti era ye mu maaso ga Sirwada pastor Bujingo abeera mwana era ngo yagala kunyiza pastor Bujingo kukera ku macho yogere ku pastor Sirwada ku Dr. Joseph Sirwada HB Bujingo akuchawa kubanga ye godfather we munsi muno ukitegeera so byonna nga tetunda bakubyogera nga tetunda kuvuma Bujingo nga wakola ki nga bwe yagoba abaana ani yali afunye ku saidi ya Bujingo ani yali ayogeddeko ne Bujingo namubuuza waki yayawukana ne Teddy ani yali ayogeddeko naye bananga abasajja bangi bayita mu bugubi abasajja bangi batulugunyizibwa naye abasajja basirise abasajja kubanga ogamba nayogera ntya omusajja teri amwogerera okitegeera omusajja teri amwogerera nze ndabidde ku seeko ono
Sika ba mukutte nga bamutaddeko ogusango gunene nga yakwata omwana tera ya mwebaka ke mirundi esatu okitegeera mukwano gwange. Era omukazi nakola interview ngalaga nga ali mu bulumi kumba yagala kubattaka lya musajja ayagala musajja agende mu kkomera bamusibe yeye yagalire mu byobugagga okitegeera ndozo olaba ensi gyeraga. Kakati yoyo nabe nawo bigatta olaba ensi gyeraga watyanga ne Teddy Nalusa Bujingo yali ayagala kwejjako Pastor Bujingo awambe buli kimu awambe chachi amaro kuwamba chachi awambe taka lya chachi okitegeera awambe radio awambe TV awambe nyumba awambe n'ebirala watyanga iyo side nayo gyeri nenga bantu tebajifaako. So nga tetunaba kujajinga biki byonna Pastor byakola abaana lwaki yayawukana ne Teddy wali ofunye yakadde n'ogenda Pastor Bujingo n'omubuuza ddala kituufu kiki ekyabaawo waki yayawukana ne mukazi wo ow'empeta. So byebyo nze nagambi wano site tujja kwekubira tujja kwogera ku side ey'amakula twogere ku side ya Teddy Nalusa Bujingo n'abaana mboogereko ne Pastor mwogereko sijja kulabikanga bali abakera ku makya ne beekubira ku side emu njaga ne balancing emboozi leero ne njogera ku makula kubanga makula naye ayina ebibi aina n'ebirungi nkuyanja abaana bayina ebibi n'ate bayina n'ebirungi Bujingo ayina ebibi n'ate ayina n'ebirungi ennyo Teddy Nalusa ayina ebibi n'ate ayina n'ebirungi kati byonna tulina okwogera ku bibi twogere ne ku birungi twogere ku birungi twogere ne ku bibi awo nno mukwano gwange we tujja okutambula nga ffenna tukkiriza nti byonna bye twogera tubalansinze bulungi bino byonna bye tukola kale yeza sula flexible nkwagaliza ekiro ekirungi nkwagaliza olunaku olulungi beera bulungi weraba.